Mulungi alaba Ugandan lifestyle nkubuza konti ogamba otya obulamu bugamba butya kansuubire embeera eri eyo nnungi nnyonyonyo ddala naye kye mulina okumanya nti eno eprogramu yaffe bya nnaku wano ku Ugandan lifestyle YouTube channel yokka esobola okuleeta ebintu eby'omugaso ebintu ebibeera nga bizimba abantu ba bulijjo programu eno ebeeramu ebintu bingi kubanga tusisinkana abantu abalina ebizibu abantu abalina ennaku nga mu butuufu bandyagadde okubeera nga bagigabanako wamu naffe ate naffe tusobola okubeera nga tubayamba tubajje mu mbeera gye balimu abantu bambi balina ennaku nnyingi nnyonyo ddala siganye buli omu waali kinomu alina ebimusumbuwa naate eri ate bosanga ye mutufu kimusukkako nnyo nga takyasobola kihandolinga nga yeetaaga okubeera nga kugamba ayambibwako atasobola okubeera ng'ava mu mbeera eyo gy'akola ki mu mbeera eyo gy'abeera alimu tusisinkana abantu bangi balina ebizibu bannange abantu balina ebizibu era bannange mwenna mwenna ababeera nga bayamba abantu be tubeera nga tubaleeta njaga kutuusa okusiima kwange nti mwebale nnyo nnyo ddala mwebale kubeera nga abantu banene mukyusa obulamu bwabwe nnumbeera nga bambi mubafaako buli muntu gwe tuleeta bambi ne mudduukira tusiima nnyo nnyo ffe nga aba Ugandan lifestyle era munaye situlyo kye tuyinza bbawa kingi okujja okweyangatisa Mungu abawe ekisinga obulungi onaku olwaleero ndi nabulagala nga nina omukyala gwengenda okwogera naye ate bambi naye ambuulire embeera gy'akola ki gy'alimu naye okwagala okutuusa akalango ak'enjawulo oyo yenna yandyagadde okubeera nga ennyumba ye okugamba eddaabirizibwa kugamba oyinza okuba nga kugiddaabiriza kugijja ku ffoomu weeriko kugizza ku ndala olina yandigadde okubeera nga bamuzimbira ennyumba mukwano ogenda kubeera nga okontactinga Abarozi Constructions Limited babeera nga ba renovating ennyumba bazizimba ate bazizimba bulungi ate ku bbeeyi ensaamusaamu teri nnyumba gye basosola oba nnyumba ntono oba ya ruumu emu oba ruumu zimeka kisinzira gwe ekyokola ki kyoyagala naye nga ogenda kubeera nga oyita ku 0788 84 75 0788 84 75 obeera nga bambi oyogera nabo bakola ebintu bingi kwegamba bakuba ne plani z'amayumba eri omuntu asobola okubeera nga ayagala okuzimba naye nga tasobola kola ki kubeera nga yeekoya plani bano bakoya plani ku bbeeyi ensaamusaamu kwegamba beera nga obatuukirira aba Rose Constructions Limited babeera nga bambi bakolera ekintu ekikola ki ekiriyo oleme kubeera nga osanga abafere omu ennyumba yo ate ogenda okugisanga mu butuufu teri mu mbeera ki nnungi okwagala okudda ku programu yaffe nga seerabidde nze mbaba zijjawuhara okubeera nga nkutuusako programu eno nga bwe mbagambye nti ndi nabulagala era nga nno omukyala bambi gwe ntudde wano eno naye ngenda kwogera naye bambi atubuulire embeera ki gy'alimu kiki kye yandigadde tubeere nga tukola ki tumuyamba sitori ye eri ki ebizibu byatandikirawa so obutabalwisa bambi kanjogere naye genda maaso ne programu yaffe mbadde mbagamba nti n'omukyala gwe ntudde naye wano eno katwogere naye atubuulire embeera ki gy'ayitamu buzibu ki bw'ayitamu bugubi ki bw'ayitamu mbeera ki esinga omunyigiriza nga mazima ddala yandyagadde okubeera nga asharinga sitori ye ku Ugandan lifestyle mukwano gyebale kale nyabo nawe gyebale obulamu bugamba butya obulamu bwe butyo si bulungi so abatulaba bandyagadde okumanya amanyago gwange amanya gange bampita n'amalage amalage eni ovaawo oviirawa ewammwe gye bakuzaala wa nviira kyenjojo disitulikiti gyebe gye banzaala so bazaddewo gye bali gye bali bonna naye bakadde bakaddiwe mbeera y'ekyalo bwe mugimanyi amwe babazaala abaana bameka baffe batuzaala abaana 11 atwakafaako omu walinga wakumeka nze ndi mugalanda wasembayo atinandyagadde okumanya njagala tutandike ku kyobufumbo oli mufumbo siri mufumbo terwaki toli mufumbo kuba omusajja kuva obuyafu ebyo obufumbo nembivaamu kitegeeza wali ofumbiddwako before njagala ombuulire onyumizeko kukagera ako nga wajja okusinkana omwami wo kuba kyemmanye twamusisinkana nga bw'oli myaka gye mabega olina okuba nga wasoma kati simanyi oba wasoma wakoma mu klasi saasoma era ebyedda obimanyi nakoma mu yakutaano primary kati ebbanga yamala nga tosoma wali okola kyewaka
bankozesa mu bwawusigaalo byena mala ebbanga era nkola byona mu kukola bwe nasinga n'oyo omusajja. Omusajja wamusinkana olwo olina emyaka emeka? Namusinkana nga emyaka nga 18 omu. 18. Abazadde bo bwe bakuwaayo oba ng'obimanyi bino ebyaffe bya? Nayiwaayo nzeka. Olwo wamusinkana? Namusinkana eyo ewaffe mu kyalo. Ekyenjo kyo? Yali akola mulimu ki? Kagamba kye kyakusikiriza ogamba nti kagende n'ono omwami? Era naye yali ayeyiyayiya oba oluusi akola empatani bamulimisa bwe bityo. Nosalawo ge tuuka mu bufumbo bazadde bo be waleka emabega bo ki kye baali boogera? Ate banaayogera kitebayina. Basuka ne bagaana oba? Tebaagaana. Kyakitegeeza aba bakkiriza mu ntandikwa? Era oyo yibba kati omaze okugenda ate anaakuggyayo. Kati olwo otuuse mu bufumbo? Era bwe bityo, kulwanagana biki biki by'obwenzi ebyo muba mulwana n'omusajja. Kyokka mu musajja yali mwenzi? Yali mwenzi. Wamukwatanga oba amanyi munaye ebisebisinga tuyinza owulira eŋŋambo oba emanya ebintu ebyo? Era owulira n'eŋŋambo gamba ezo. Okumanya mwami ono wamufunya yali alina emyaka emeka? Era yali nenga emyaka anabe nga 2. Obadde okyannyonnyola omwami engeri gye yakuyisaamu nga tannafa? Era mpisaamu era n'embeera ogiraba si nnungi ng'ebyo ebyo byakuyombayomba kulwanagana bwe bityo. Ekigezo kye wali omanyi waba maami balina omuze ogukuba abakazi ayita kukuba? Yali ankuba kuba mu katonotono. Olw'okuddayo ewamwe? Era n'enzirayo n'abaana kati awo n'alwa n'empulira ne bagamba mbu alwadde ngendayo n'emulaba ensanga. Tunama kutuuka ku ky'obulwadde. Olwo wagenda okwata okuba okuddayo ewamwe nga omuzaayidde abaana bameka? Nali nakazaala era beebo baana nazaala mangu. Baana kimuwala n'abawala bameka? Njala nti mmanyi abaana. Bonna bawala, nsazaala mulenzi. Kati olwo okwata ekkubo okomawo ng'olwo nsonga ki ekkomyawo ng'omaze okunona? Mpulira ne bagamba mba mulwadde ngenda omujjanjaba. Wamusanga ali mu mbeera ki? Era mbeera si nnungi. Oyo wamubuuza yakugamba atya? Yakugamba ki ekyamuviirako okubeera ng'afuna obwo bulwadde? Era kati aba akimanyi gye yabujja. Akimanyi era yabujja mu bwenzi. Gwe nga gwe tekyakunyiga ng'omuntu kuba munange ebise ebisinga obeera n'omuntu ng'omwagala ate nakola ekintu ng'ekyo kiina engeri gye kikunyigamu? Era bubi ate onaakola otya? Omaze obufuna nakaaba nakaaba ngamba oba neetuge nange nveewo omutima ne gugamba ate abaana nembereka. Genda n'okebeza mu ddwaliro naye n'olaba ng'obwino oba we yakugamba walebe ddala nga naawe tuyinza kuba nga babisimatuka. Era bwe yaŋŋamba nange ne ŋŋamba kangenda mu ddwaliro ne babamusangamu ne ntandika eddagala. Maze okutegeera mbuno mbu mwenna mulina obulwadde, omwami alwadde akomyeyo, olwo embeera wagikwasaganya ng'otya? Kwebiseera omwami w'alwala, omwami ye masita webaka, ye masita pulaana, y'aleeta ekyokulya. Njagala ombuulire embeera ki eyali eyaawo nga mu biseera nga mulwadde? Era embeera mbi, n'ebiba mpita okulimira ng'omuntu, n'emulimira nampaayo 3. Bwe bityo, gulayo sabuuni, sukaali, munyo, bwe bityo. Kati ye nga ye yabeeranga waka nga takyakolera? Yalwalira ddala amaanyi ne gamubula n'atuula. Obulwadde engeri gy'obumanyi bukosa bubi. Bitundu ki byebasinga ng'omukosa kugamba ne bimugondeza ddala? Era okusinga kati amagulu gaali gatalina maanyi n'emikono. Mukimukolera bukolezi? Kati olwo abaana ensoma yali etya? Era ensoma abalala baatuula ngeri gy'obimanyi, ne basooka bagenda mu lya gavumenti
siogula ya katabo na agenda na vayo watio. Katumwe yusewe mami weyaruali ya familia teali yoga mambo baka tujetu supporting kubana wa fushitegi ya kuwanga mwena mwewayo mirembe chushigeza familia bayi no kubayo kubela ngekolachi ya supporting ateli ya vayo kwa gamanti ubaka nyambeko mama guna tebe ina sente babu bali yao wala mbuba jajabu babu jajabu batata msaja wafa wafa wakadi Mwami urarala biche bidirira era alwala afale tumzika Kalanti manye story ngo maze kugama mazo kuva kumasa agenze mu muzise sepsingane waba wali wabawo obulamu obuli wone wavao people neglect you bintu ngebyo kati byenjagalo manye Mwavao wabo yavao abirawo kubona abona mubonabona twabonabona ranalima nalimeyo mukyalo nenima nempulira nkuyu ati nengamba kanzinge namwongezako kudoboozi naye kyenjagala omanya ensi omuwali nga mufumbo mwena mwembera kyenjojo twali tubeera kyenjojo wamwampange era tuliawo mpolotipoloti musente politi yali yayapangisa. Okay, so katora food day. Abantu bonna abandi badde kugamba bali close jali. Abenganda ze bavayo gamba nti baka tuba supporting abana tubatwale tubalabi. Teba basobola nabo era beyiya. Tokiche wazako gwenga mama. Era nafayo nnyo. Nenzire Kampala nenga kangende nkolerera abana bange. Nenfuna wano omukazi. Nemuliramu ebyange enako wamanja kukolera ka business okolechi nkolera obeerewo n'abaana abaana babajja ekyenjojo n'obaleeta mu town nabaleeta e Kampala teri omanye nti nayesuubi gyendaga nyinza okufuna nyamba oba wajja n'ogamba kaŋŋende kiwalazima mungu yamanyi nasooka nenzijja ne ndaba embeera bweri nfuna n'omulimu kati bwe nalaba akamere weekali ti abaana basobola okulya kakawunga n'ebijanjaalo katula ekyobulwadde kuba kati ensonga enkulu wano obulwadde gwe ng'omuntu tubeera n'ebirowoozo bya n'obuvunaanyizibwa nga tusabutuukiriza obulwadde bulina engeri gye bukosaamu tebwakunyigamu n'obulwadde bwankosaamu ngenda mu ddwaliro ne bampa eddagala n'emira nembawo mpola mpola tuse mutawuni abaana obaleese baleeta eiya bose nabo bakola ne bwe batyo bwe bityo ngeri gy'olumanyi by'e Kampala tingula abaana bakola bali myaka emeka omu ali eina emyaka kumi n'esatu ng'akola mulimu ki oyo mwana omuto omwana omuteera kati nemuwanga obuntu n'atambuzanga eyo bintunga ki nga oba kasooli ebyo oba muyembe nemubasuubulirayo emiyembe nengamba mugende mutambuze tuesaawe nekyokyegeza tebakyasomera oluusi aliwo bage naye kati abalala era tebagendayo embeera otuuse mu tawuni bakufunidde omulimu biki ebyaddirirawo era bingi nokosibwa nnyo nakati era boosi akuteeka kupuresa ku sente ze baayagala omuwe sente ze tuliya kusasa sente mmeka era ttaano olunaku olunaku olabirye abaana abana banaye ate kyonga kyennyamiza maana nga batulaba nga tukyagenda maaso ne programu yaffe ndino n'omukyala era nga nnyonnyola mbeera ki bambi ebadde nga emukosa mwami yafa ate yafa buli obulwadde obubi nnyo bunnyo bunamutta kwegamba bambi embeera teyali nnungi okutwaliza ewamu yamulekera abaana bana abaana abo abaana alina okubeera nga abalabirira n'olw'embeera nga bw'ogimanyi mu ggwanga obwavu bungi tasobodde okubeera nga abalabirira nga bw'akola ki nga bw'ayagala nga tugenda maaso
mukama we ngeji nti akuteka ku pressure okubeeranga omuwa ssente ye yakugamba nti onako olina muwa ssente meka onako yangamba era amagoba nina kumuwanga emitwalo ebiri njagala okubuuza gwe ng'omuntu amagoba go osobola okugaweza era ntetenkanya nengaweza gwe nga ggoolo osigazaako gonaabeera ng'omanyi kati olusu ebigaana e gana n'okireka kasita mu bamuliddeko ye nga yetakambwa lya kugamba nti ki era naye aba amanya ebizibu byange ataolenkumitaano ezo ozitetenkanya otya ku baana abanaabo era nzitetenkanya kubanga emmere balya yabwereere kati ennyumba w'oli opangisa oba topangisa era tuli muno mu kabanda nze nakutemako ezaala ente ez'okusasula wano wetusula kati olandoodi omusasula bulungi ba oluusi bigaana oluusi bigaana nemugamba ngumiikirizaamu era nangumiikirizaamu eno ewoteri esobola okubeera nga eraisinga sente zinaawa mukamawo n'ezaala ente era otetenkanya mpola mpola n'ozifuna kakati olwo kyenjagala okumanya owarenti takubanjayo ntugamba nti bamumanjayo emyezi bwe giti omanyi si byangu si byangu waliyo oluusi n'omwezi ne guggwawo nga tomuwadde omwezi ogwedaada wagusasula kati sinaba mmuwa ganakuba kubanja emyezi ebiri oguwedde ne guno kati 15 omwezi gwagwawo dda sinaba mmuwa ye nga ye ng'omuntu si mukambwe oba si mukambwe atwaza bulungi kakati okudda kweri famire eyo bo bakitegeera nti olina obulwadde oba nedda abaana bakimanyi ebisinga famire zigana nezitulekawo kasitamanya nti oli mulwadde abamu bakulekawo baba bakusosola kanyambuulira embeera yali etya tugeze ebisa bye bakitegeera mbeera ki gye bakuyisangamu era embeera era bakulaba bulabi ate banakukola kikyensi yonna kakati ate olwo abaana abaana yo tebakimanyi tebalimanya muna abaana bayinza omumanya katata nabo ne babagamba mama wame mulwadde nammwe obitegeera kakati ng'ogyeko obulwadde njagala abantu obeere ng'obabuulira kiki ekisinga okunyiga nga mu butuufu kyoyagala bebale nga bakuyamba nga kyekino ekisinga okunyiga bannanga abandaba so bambi ogenda kubeera ng'okibagamba ekisinga okunyiga ekisinga okunyiga bambeera mbi njagala banyambe siina ssente omwana wange kati agenze mu siniya yakuna mugezi nnyo atwala ekisooka naye ssente siziraba mbonaabona naye badde nsaba munyambe munkwatireku omwana oyo asome ate abalala ba batuula n'abalala kati basooke banyambeku oyo kubanga ye mukulu bamuyambe asobola okuyamba bana abato kyalo nti kuba ndabira ddala nga ennyumba gye musulamu okubeera nga mugyamu abantu abana si kyangu si kyangu era n'okunyambako okumpangisiza ennyumba waakiri akayumba n'obukaba katono naye kayumba okusinga muno mukabanda kati neebaka nga neeraliikiridde ababbi oluusi seebaka bajja ne banyingirira n'enkuba enduulu soka kya byonna muli ku kkubo ate olina abaana bawala kati ebisa ebisinga environment naddala nga walimuzi woteeri abasajja basinga obeerawo kati tebajja ne babeera nga batawaanya abaana wamu naawe nga maama omumanya nti embeera za era abadde bajjawo nga saawa 9 gw'ekiro kati bw'oba ozuukusenga omuwuliro okuba enduulu nadduka njaga ng'oggyeko ekyokubeera nga school fees ne woosula abantu njagala obabuulire ebirala biwandyetaaze bambi basobola okubeera nga bakuyamba era njaga nsaba munyambe
okumpangisiza ennyumba n'okunkwatira ku baana ebyo byenjagala ennyo nnyo. Ngagwe kuba toyinza kungamba nti esesenga emmere ya wooteri si naawe oyinza okuggwaawo nga tofunye kyaki kyakulya, tejjukira weetaaga okulya eddagala terikola nga tokoze ki. Toliddayo tolina kudipendinga ku mmere ya wooteri yokka. Oba naawe olina okubeera nga weeguye kubanga bbosi ayinza olowooza nti ate emmere ogiwa baki baana be n'otasobola kubeera ng'okola ki. So kati abatulaabe n'abandi badde obeera nga obibaga. Abatulaba nange njagala munyambe, nalwala nange njagala okulya obulungi, njagala okulya obulungi, okunywa obulungi nsobola okutambuza obulamu lwakuba ndi ku ddagala mira eddagala. Njagala mbeerewo mpangaale nkuza abaana bange. So bannange abalungi abatulaba, omukyala wuyo mumuwulidde yandyagadde okubeera nga ayambibwa olw'embeera gy'alimu. Omwami yamufaako ate agenda okufa nga mulekedde akawuka akamukenenya. Abaana be bambi bato ddala, omu agenda nakutuula siniya fo naye fiizi zaakoze ki zaabuze. So oyo yenna muzira kisa asobola okubeera nga ayamba omukyala ono atisse omwana we bambi atuule siniya fo agenda kuyita ku agenda kubeera nga ayita ku 0750418816 abeere nga asobola okubeera ng'ayamba abantu baneeno, ayamba omwana oyo ave mu mbeera gy'alimu, asomeko ng'abala tuleko siniyafu atasoogera ku ddaala eriddako. Abalina peeni, abalina ebitabo, abalina kugamba kuba kati abasiniyafu babyetaaga kiso ebintu bingi nnyo byetaagisa okubeera nga omwana agenda ku ssomero. Naye yenna asobola nga akwata akatono k'alinawo asobola okusasula school fees. Tubeera nga bambi tukusiima osobola okubeera nga oyamba omukyalo ono alina n'abala bo batudde bambi kati afo kasinze kumukuna ate eriyo n'abato abalina okusoma. So oyo yenayina eyandibadde nga ayagala okuvaayo bambi vaayo obeere nga otuyambira ku mukyalo ono nga bwe muze mukikola muze muyamba abantu abalala noono emba mukola ki emba mumukwatirako. Mugenda kuyita ku 0750418816 alina ebintu ebikalu tubyaniriza osobola okubeera nga okubaako eyo essimu gye njogedde oba eri awo ku screen n'obeera nga otulagira ffe ne tujja ne tukola ki ne tubikima. Obaka ba mobile money nawe tubeera nga tukola ki tubusiima gw'otuweerezaako n'otukubeera ne tugamba nze guuni mpeereza omukyala guuni nakyo ne tubeera ne tusobola okukola ki so okubeera nga tukitegeera naye bambi naye bambi mumuyamba so okubeera nga ava mu mbeera gy'akola ki mu mbeera gy'alimu. Namaaso ngenda kubeera nga mbawa maama waffe ono abeere nga atubuulira ebigambo bye ebisembayo ate tubeere nga tulaba ekiddako. Maama ogenda kubeera nga osiibula abantu abo obabuulira ebigambo bye ebisembayo ate tulabe ekiddako. Ebigambo byange bye ebigambo byange bye mbabuulira nsaba munyambe bamaama bataata munyambe embeera gye ndimu si nnungi munkwatireko mbasaba mbeegayiridde munyambe kubanga nze nalwala ndi mulwadde munyambe ndabiira abaana bange munkwatireko. So kakati maama ogenze nonyonyola n'ogamba nti oli mulwadde. So kati kyenjagala okumanya ate jjuka embeera si nnungi omuntu yenna bw'aba ng'avuddeyo nga naye wa status yo nga naye kale mulwadde ng'akugamba ali willing okubeera nga asobola okulabirira oyinza okukkiriza n'osalawo obeere nga ogenda naye. Saagala. Ate lwaki toyagala nga tabeera nga asobola okuyamba n'abaana bo? Nabiko saagala eby'okunsumbo. Mwami waafe olina gw'ofunayo ko eyakutabula? Teri. Mwami yakutabula n'akukyaya abasajja bonna? Tudda kukya treatment gwe nga gwe ng'oggyeeko eddagala. Kikyo biki by'okola okusobola okubeera nga obeerawo ng'oli mulamu biki bino gyange mbasaba munyambe. Munyambeko ku baana nawe okusula n'ebyendya nsobole nange okuba obulungi. Eddagala lyetaaga kulya bulungi kunywa bulungi osobole okuwangaala nawe nkolera buli kimu mu ndabirire mu mifaliso kwebika buli kimu. Akabanda nsula mukano kennimu ensiri zisula nga zinnuma embeera si nnungi.
nasaba nange abatulaba omukyala bwatyo bwayogedde era bye bibambi byayagala okubeera nga mumuyamba akunyonyodde embeera gy'alimu kwegamba yeetaaga okubeera nga ayambibwa omwana we agenda otula siniya 4 sisuubira nti omuzadde yenna aliyo yandiyagadde okubeera nga omwana we atuula mu mwaka gwe ogusembayo essanyu ly'omuzadde kwe kulaba nga ebigezo by'abaana bikomyewo ng'ate n'owuwe yayise ng'ate n'ebibuuzo yakola ki yabikola so oyo yenna yenna yandiyagadde okubeera nga atuyamba ogenda kuyita ku 0750 148 8 16 ebintu ebikalu tubyaniriza okugeza nga emifaliso ng'ekyo kiri nti abadde asula mu kabanda so ngamba nti ensulo eri eyo nnungi si nnungi okutwalizaamu yeetaaga emifaliso yeetaaga ebintu eby'enjawulo ebikopo masuwa nira ensonga bakozesa bya wooti yate wooti ensi ye ya mukama we ssaawa yonna omukazi asobola okwekyanga n'agamba kwata kuwetambula kola ki genda njayoteekamu mukozi mulala talina abaana waabazza oyina yandiyagadde okubeera nga atuwa ennyumba kugamba byonna byonna tubeera nga tubyaniriza n'owemirimu omukyalo na redi okubeera nga akola emirimu gyonna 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 so bambi tubeera nga tubasiima era ne tubasaba nti mweyongere okubeera nga muyamba omukyalo ono nga bwe muzze mubeera nga muyamba abantu abalala eno pulogulaamu ebeerayo buli lwa sande ssaawa 2 ez'ekiro oba mande so oyo naina ayandiyagadde okubeera nga yeeyongero giraba please beera nga mubeera nga musubscribinga ku YouTube channel yaffe musobola okubeera nga mulaba ebintu eby'enjawulo naye nga n'ebyannaku pulogulaamu nnungi nnyo ddala mugirabe kubanga erimu ebyokuyiga bingi okutwaliza ewamu nzigadde nze mbabazi Jawhara tugenda kusinkana wiiki ejja naye mbakuutira nti bambi mwebale kubeera nga muyamba era mweyongere okubeera nga muyamba abantu kubanga mungu awo w'asinziira n'akuwa ate ekisinga obulungi sijja kusukkawa n'eno atakumira mpeera abankuubire musibe bulungi mweraba.